Atenderezi bagulo miswe o chitafe tonda na mama Namugereka aba wango wangwa mabwangire bwabo ndi chitangala kusindikira chitangala ndi kwagala kusindikira kwagala ndi bumu kusindikira bumu ndi dembe kusindikira dembe katonda tudde munda munze alamsa katonda tudde munda mugwe mbogo mbogo che wagula elizala enkambwe gwa kasi gwa kuzikira mbalamsi zako bachika na mwina abampuliza mbitibi ya mwivenja uro twebaza chitafe tonda ne mama Namugereka wipo ne bajaja fe mbitibi ya mwe mbienja uro wow. Ngatina kubira ngatandika ebaruwa kuva eri mama wafe umtukuvu mama Namugereka abagarwa saba okore ekikowe ekyomwoyo nga oyingiza ekitangala ekyeru mu kamwa ate ng'ofulumya zaabu era mu kamwa yingiza ekitangala ekyeru fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangala ekyeru fulumya zaabu mu kamwa yingiza ekitangala ekyeru fulumya zaabu mu kamwa kwata ku mutima gw'owuliza enkuba y'omutima gwo omutima gwo ye yeekaali y'omwoyo omutukuvu era essabu lyo ettukuvu omwagala omwotodde omwagalwa ekikula ky'ekyaddala kitudde mu ggulu bazadde baffe abatukuvu bawanga bituukiridde mu mwenda mwe batambulira mu ngeri eno baakuwanga ng'otudde mu ggulu ekyakuleeta wano kwe kubeera nga ojjukira amazima ago era amazima ago gakufuulamu aw'eddembe omwagalwa tewajja wano kutoonya ggulu kolerera ggulu naye buli kiseera gy'otudde ekyakuleeta wano kwe kubeera nga oleeta eggulu ku nsi omwagalwa ye ggwe muwonya era omuleesi w'ekitangaala eyajja ku nsi eno osobole okubeera nga otonda ensi empya eyo ekusemberedde mu lugendo lwo mukadde kano ke tulimu omwagalwa yongera okubeera nga oteeka essira eri ensi ey'omunda okitegera omwagalwa continue your focus within kiriza ekitangaala okuva ku nsibuko ekutudde mu ndaayo okubeera nga kiyinjiwala kiwambaatira ekikula kyo kyonna amayengo gano ag'ekitangaala geeyongera okubeera nga ganyiinyiitira eri ensi yaffe naye muyina okubeera ffenna tuyina okubeera nga tukkiriza okukkiriza buli kadde okubeera nga tubeera ku nnamuziga y'omutima gwaffe akadde konna nga amakyusa geeyongera okubeera nga ganyiinyiitira era obulamu bwaffe musse ekitangaala era mufulumye okwagala kitusobosezza okusobola okubeera nga twambala ebirungo by'obulongo bwaffe ebinaatuyamba okusobola okubeera nga tutonda ensi eyakakati eyo gye tuzze tulootako akaseera konna ey'okuleeta eggulu ku nsi wewawo ebbaluwa okuva eri maama waffe Namugereka egenda bw'eti mbalamusizaako mwenna abasoma era abawuliriza ebbaluwa yange abaagalwa ebitonde ebitukuvu eby'ekitangaala nze maama wammwe Namugereka nzija n'ekisa nzija n'amayengo ag'okwagala nzija n'amayengo agabawambaatira abaana bange abaagalwa kino kiringanga amayengo agawonya agazaalibwa okuviira ddala mu mayengo ag'ensibuko ey'okwagala ey'obutonzi bwonna agataggwaawo agatudde mu ndaayo amayengo agazuukusa mu kwagala amayengo agawonya mu kwagala era amayengo agakujjukiza mu kwagala abaagalwa yemmwe muli wano okusobola okubeera nga mufuna amayengo ago ogayingiza n'oggawanirira mu kikula kyammwe kigabasobosoze okusobola okubeera nga gabawe kisobosoze okusobola okubeera nga amayengo gano gabaweereza mu kadde kano ke mulimu akamayimusibwa kammwe kye muyita ascension mu lunyanyembe abaagalwa muteebereze nga olulubaale lwonna olw'omutonzi lwe muyita the entire universe of the creator nga ejjuddemu emyaliriro egy'enjawulo obwakabaka obw'enjawulo emmunyeenye ez'enjawulo seŋŋende ez'enjawulo ensi ez'enjawulo n'ebitonde eby'enjawulo
eranga buli kitonde kyonna ndabirwamu y'omutonzi. Eranga buli kitonde kyonna kijjudde amayenga gateriko komo, nga kijjudde amayenga gatakoma, nga kijjudde amayenga ag'okwagala agataliiko bukwakkulizo. Abaagalwa, kino ky'ekiruubirirwa eky'omutonzi oba mu Abaganda gwe muyita emisange eri buli mwoyo gwonna ogwatondebwa nga endabirwamu y'omusange oba omutonzi. Okubeera nga okozesa amayenga ago okutonda ensi yo n'okubeera endabirwamu ey'omutonzi oba ey'omusange, osobole okubeera nga ojjukira n'okubeera bumu wamu n'obwakatonda bwo obukutuddemu. Abaagalwa, buli mwoyo gwonna gujjuddemu amayenga ago. Buli mwoyo gwonna gujjuddemu amayenga ago ag'obukkakkamu, ag'okwagala, agatakoma mu butonzi bwonna. Buli mwoyo gwonna mu lulubaale lwonna olw'omutonzi na buli kitonde kyonna kituddemu amayengo ge gamu, era nga kituddemu okwagala okutaliiko bukwakkulizo, okwagala okutakoma okuva eri omutonzi. Mukisegera baagalwa, kino kiringanga amayengo agatambula nga gamala era nga mangi ekimala okusobola okubeera nga gagabanwa okwetooloola obutonzi bwonna mu lulubaale lw'omutonzi lwonna. Abaagalwa, nga ekitonde ekiri ku ssengendo nnattimba, omwoyo gwo guwanirira amayengo ge gamu ag'okwagala, okwagala okutaliiko obukwakkulizo era okutakoma. Abaagalwa, okwagala kuno kutudde mu nda yammwe era nga kungi okusinga ne we mulowooza. Mukkiriza okubeera nga mujjuza olulubaale lw'omutonzi olutudde wano n'okwagala kwammwe. Okwagala omwoyo gwammwe gwe guwaniriridde ge mayengo ag'omuyiika agabooga era nga buli kiseera gatambula mu nsi yammwe. Muteebereze kino mu kadde kano, kibasobosaza okusobola okubeera nga mukyusa endaba yammwe y'ebintu. Abaagalwa, omubiri gwammwe ogw'obwa ssekiribwa kya ttaka gwe mubiri gwe mwayambala, naye kyombo kya mwoyo. Tukiddemu, your physical body is an embodiment, vessel of your soul. Mukitegeera baagalwa, omubiri gwammwe ogw'obwa ssekiriba kya ttaka gwe gutuuka mu mayengo gano ag'okwagala. Mukitegeera, gwe gutudde, okwagala kuno kwe kutudde mu kyombo kino. Omubiri gwammwe just kyombo. Era nga tewali wasobola kubeera nga abajjako ekyama ekyo, tewali. Kati mu kino nsaba ofuna okutegeera n'okumanya nti buli kiseera amayengo gano gakutuddemu. Muyina okwagala mu nda yammwe okutakoma, muyina omuyiika mu nda yammwe okutakoma, muyina okwagala mu nda yammwe okutakoma. Era nga kutudde na buli kitonde kyonna. Nze maama wammwe Namugereka, mbaaniriza okutuula mu kadde akasirifu, obeere n'entegeera eno n'endaba eno. Tandika okubeera nga olaba abantu bonna abakwetoolodde nga bayina ebirabo bye bimu, n'abo b'otayagala mu nsi, n'abo be mulabanga ababi, n'abo be mulabanga bakalintalo, n'abo be mulabanga abenzikiza, bonna batuddemu amayengo ge gamu, batuddemu ebirabo bye bimu. Buli kitonde kyonna ku ssengendo nnattimba ne mbutonzi bonna bayina amayengo ge gamu agabakola. Abaagalwa, muyina ebirabo ebirungi kasita mubitegeera. Muyina okwagala okutudde mu nda yammwe ng'ekikula kyammwe.
nga mukozesa amayengo gano ag'omuyiiko ogw'okwagala abaagalwa kwagala awangula buli kintu kyonna. Abaagalwa buno buwanguzi bwammwe mukisobola okukikola, musobola okutuukiriza kyonna kye mwetaaga, kubanga kwagala buli kiseera ali wamu nammwe era nga musobola okumuggya mu butalabika ne mubuuza mu bulabika. Ne Yesu n'asobola okubeera nga yeebonga okuva eri ensi yammwe ne yeebongera n'abo bonna ababeetoolodde. Abaagalwa muli bumu wamu n'okwagala. Kyekirabo kyammwe kye mulina okubeera nga mukozesa okubeera nga muteekawo enkyukakyuka eri ensi. Mubeere endabirwamu eri ebbanga eryo erya essaba ettukuvu eritudde mu nda yammwe. Kwagala ye muwanguzi era buli kiseera awangula, buli kiseera, buli kadde. Ke katiba kammwe ak'ensibuko yammwe gye mwatondebwamu mwenna ng'ebitonde. Buli we mwesolosa eri amaanyi gano agatudde mu mitima gyammwe, ke katiba kammwe ak'okwagala akatudde n'abalala bonna abakwetoolodde. Mukitegeera baana bange, mu ngeri eno mutandika okubeera nga mulaba endabirwamu eyo ey'okwagala etudde mu buli kitonde kyonna. Mutandika okubeera nga mutambuza obulamu bwammwe nga mufuna empulire eyo ey'okwagala okutakomera okw'omuyiika kusobole okubeera nga kuggibwa mu nsi ey'obwannaalongo, kudde mu nsi ey'obwa Ssaalongo. Mukitegeera bagalwa, abaagalwa kwagala asobola okutereeza byonna, kwagala asobola okuwonya, kwagala asobola okubagattaganya, kwagala akyusa amayengo g'ebikula byammwe n'ensi yammwe n'esobola okubeera nga etambulira mu ndabirwamu ey'ekiruubirirwa ekyagiwangibwamu okuviira ddala mbereberye. Buli w'ofuna okutegeera n'okumanya ku kwagala okwo okutudde mu ndaayo, kiba kitegeeza nti obeera muwanguzi, obeera mu mazima go, obeera mu buwanguzi obw'amazima agatudde mu lulubaale lw'omutonzi bonna, era otandika okubeera nga weefuga ggwe kennyini, n'otandika okubeera nga ofuna emigaso okuva eri ekikula kye ekya ddala ekikutuddemu. Mukkiriza abaagalwa mubeere endabirwamu eyo, nga mukkiriza ekikula kyammwe ekya ddala okubeera nga kibeera endabirwamu eyo obulamu bwammwe. Muteeke essira eri amayengo gammwe, mukkirize okubeera nga muluŋŋamizibwa omutukuvu kwagala abatuddemu. Mujjukire nti kwagala buli kiseera awangula. Ne mubeera mu bbanga eri ekizikiza, abaagalwa wabeerayo kwagala nayo. Mwetaagisa mumanye ku kino nti ne mu kizikiza kwagala waali, naye mu byonna mutegeere nti kwagala atudde mu nda yammwe, temumunoonyeza wabweru. Nze Maama wammwe Namugereka mbaaniriza okubeera nga mufumiitiriza ku bigambo bino, musobole okubeera nga mufuna endaba empya. Abaagalwa, mudde mu nda yammwe ng'ebikula byammwe, mulabe engeri ensi yammwe w'ejja okubeera ng'ekyusibwamu. Mutandike okubeera nga mufuna ebirowoozo ebijja, ebikolwa ebijja, n'engeri ey'okubeera nga mwewonyaamu mu ngeri empya n'enkyusi n'amakyusa oba n'okukyusa amayengo gammwe mu ngeri empya oba enzija oba eri new oba mukitegera wewaawo. Ndi Maama wammwe Namugereka, mbeebaza atendereza bagulumizibwe Owekitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze, alamusa Katonda atudde munda mugwe akome.